mukama yebazibwe mwebale byonna bye mukola. Ekiseera kino kyankuba abalimi mulime ataakole n'okulya taalyenga. Ekyokubiri mubeere beegendereza, COVID akyaliwo. Wadde bannaffe mu saako z'ebyobufuzi balina double standards. Bwe baba bakola ebyobufuzi byabwe, COVID tabeerawo. Naye ffe bwe tuba tuli mbyaffe, COVID abeerawo. Ekyo nkivumirira, tetusanidde kubeera double standards. Ky'ova olaba, bw'abakwata n'abatta sibasaasira, bunnanfuusi bwe bubaleetera ekyo. Abatte balyoke bategere nabo bantu, tewali muntu ali superhuman. Ninze nga Moses Solomon Marin, bukedde ndi musanyufu nti at least ku bantu benzize nwanirira wadde tebafunye justice, naye Mukama ajja kusasula omusajja oyo olw'obufere bw'akoze, ebikolobero by'akoze, abakazi baakutte, baawere by'essirimu, abantu baafeze, baanyaze, ani akalengeddewe gy'abatuusizza. And I'm so shocked nti abantu balumwa nnyo nti Yiga afudde, kyokka ne batalumwa abantu baakosezza nga mulamu ate ng'abakosa kagenderere. Singa yagenda n'anyagulula banka, would have no problem. Naye okutagetinga abantu abali mu bulumi, abali mu buzibu, abanaku, abalwadde, bannamwandu, abankuseere, abali desperate, abanoonya survival, n'obatagetinga n'obakuba obubazzi ku butwe, kyokka ng'obalimbyelimbye, tugenda basabira okufuna emikisa. Nzawunga nkaaba nti kubanga yafudde. I'm actually happy kubanga sijja kuddamu kufuna complaints ziva wani akalengedde. Actually, mu 1983 David Oyito Joko yafa, yafiira mu nnyonyi, kiragando ze yali agivuga, mwalimu n'abalala abawerako abatokomukeramu. Naye bw'afa David Oyito Joko, omukafiiri, omutujju, omutemu, basitula omulambo gwe ne bagutwala mu lutikke na mirembe. Eyali Bishop then Misaili Kawuma n'akola ekyafaayo, n'amusomera Isaaya essuula ey'14 okutandikira ku lunyiro lw'okuna, tinaawe abadde akankanya ensi ogudde. Era nange ngamba ni Yiga abadde akwata abakazi, abadde afera, abadde abba bannamwandu, abadde abba batalina mwasirizi, abadde apanga obujulizi, abadde afera, abadde anyagulula n'okola sayansi, chemistry, n'obagamba nti okoze omuliro naawe ogudde. Kakati ogenda mu maaso ga Katonda wo, you are his mercy. Obadde obikola with impunity y'ekika ekya waggulu. Tewali akukwatako kubanga magye gakukuuma, poliisi ekkuuma. Tewali akukwatako kubanga owagira government, yuli mu good books of the state. Nze nga Moses Solomon Male, I'm happy you are gone. Era sijja kirumamu. Ndirinze ne ba victims ba Yiga abawera. Nzijukira omukyala yajje wange nga akaaba, Sara Muwanguzi, yalina mwandu, amunyazeeko ettaka, yeefuula agenda okumuwasa, amwagadde, amusayiningisizza ebiwandiiko, amubyeko ettaka. Sara agenda okwejjusa bw'ati nga takyalina kaalina, najje ewange ng'akaaba. Nzijukira Oliver Namwandu Saidi Zebuziga, yali yakafiirwa bbaawe mu mazigo amangi mbulumi, agenza omusabira yeetaga solesi, Yiga amuganzizza, amalirizza, amubyeko emmotoka, amubyeko property. Famire yagenda okulaba ebintu byonna byonna ali mu kubitunda abimalawo, Yiga abitwala. Mukazi wattu n'awaŋŋanguka ali bweru, simanyi kyamutokako, ninga yali mulwadde. Bwe nzijukira Hadija Rescings, yali mu kibandi kye. Leero kyakoze ababandi tebasobola kuvaayo kwogera kubanga bangi batya, nange oba naagamba nti yansiiga sirimu, kansirike. Bangi kyabakoze kirala. Oyo Hadija Rescings yajja ewange nanga musumba, yanzaalamu omwana amperebye, tandabirira omwana tamulabirira, nemubuuza kyajja kitya. Nangamba yagendayo for counseling ng'alina ennaku, alina ebizibu, ate ye yamuyita. Kati n'amusaba ennamba ye, akawungezi n'amukubira Hadija nti, Yesu yebazibwa, Mukama yampadde obunabbi bwo, njagala ojje mbukuwe. Mukazi wattu amugamba basinkana wali kurawo kutawuli ebwayise, kuzidde ekawempaawo Yiga we yapakinga ne Hadija we yamusanga, n'alinnya emmotoka yingira, basibira mu loje ekawempe. Yiga n'agula walaji,
nagulo omwenge namugamba tunyweko kano namugamba nti ato musuma ndia ibyo tobingamba kati ndiiga naye nkwagala era ngenda kuwasa kyate pastor olina omukyala ndi gwe biveeko gwo wange kati era bagenda okuvaawo ng'ekigoba kikwataganye dda emirundi ejjaddirira ng'ali lubuto bwe yamala okutegeera nti amukozi olubuto n'amugamba yeetazaala era oyo omwana si wuwe taddamu mumanyiira olwakozesezza ne bakanyama n'abasirikale batandise okutulugunya omukazi okakana Yiga ani akalengedde bangi gwe balowooza nti Abizaayo ate nga badde tabizaayo n'amaliriza nga yeeganya omwana amukyalo yo Hadija Riskings amala kujja wange ne nkubira Yiga essimu ne yeewuguusa ne muwandiikira ebbaluwa bwe yagifuna n'abuuka enswa nfuna essimu okuva wa Pastor Steven Senfuma baleta ron na contactinga Steven Senfuma nangamba nti ati si yankubira naye bwe yankubira yangamba ti Pastor Steven Senfuma oweka subi nangamba nti Pastor Yiga mutabani wange mbadde nsaba omundekere nze mukwatemu tulabirire omwana era ekyaddirira yatandika omuwa ku buyambi baleta ron era ya defaultinga ngero omusiru bwabeera mujjukiro n'omukyala owengabi yaani erinnya ndirabidde omulwadde wa sirimu yakaaba beezobye mu kkooti ne minisita abiyingiddemu he has been reckless careless ruthless a thief akati oyo bambi mukazi watu yafa tafunye bwenkanya nze ndowooza nga male kibeere ekyokuyiga abantu bangi bagenda ne babeera mu nsi ne bakola ebikolobero tewali abakwatako with impunity n'ekiseera kituuka naawe abadde akankanya ensi n'ogenda nze sijja kukubiramu sijja kuddawo kunakuwala tikubanga ogenze nja kusanyuka kubanga that's what you deserve kyosiga kyokungula obadde owereba abantu sirimu nga gwojja kufa migo era olina kufa ekyo kaakati ate n'ekirala abantu ndoza baddemu amagezi bw'omusabira okyuse destiny ye bw'omusabira okyuse byakoze eyo enjigiriza ebeera nkyamu era tekibangawo kyova olaba ekyo kyasitula Martin Luther n'atandika Renaissance n'abagamba tetulina kye tuyinza kukyusa ku destiny ya mulamu ya mufu bw'abadde abafudde mubbi tetuyinza kumufuula atali mubbi teri ssaala egenda kukyusa mufu byakoze n'olwekyo kikyamu okulowoozesa abantu tikuba Yiga abadde afera n'akwata abakazi nabba n'akola kinapanga obujulizi nti kati tuyinza okusaba ne tukyusa destiny ye ekyo tekisoboka era kyovaolabanga oba tesaamuwagirako naye ate nina point kwe mwagalira alina statement gye yakola yagamba tineewuunya baganda kubanga eri abaganda a good muganda is the dead one omuntu abeeraawo ng'alina ennaku teryamuyamba naye bw'afa ogenda okulaba nga basonda nti basonda kine weebuuza nti omulamu tebamujjanjabye ate omufu basonda byakulya kakati omuntu gwe bamanyidde ddala nti abadde mufere abadde mubbi abadde ki batandika batya omwogerako ebirungi ebibye ne babyerabira ate nga batusoma ebyawandiikibwa Dawudi bye yakola ng'okuganza muka Yuriya byawandiikibwa mu Bayibuli era tubisomako Yiga yasinga oba Yiga yasinga Dawudi obutuukirivu kyoke tugambe nti ebibye tebyogerwako Bayibuli etuwa principle ndala nnyo etuwa precedence ndala nnyo bwe tuba tusoma mbikolwa by'abatume tulaba Paulo the apostle nga akola ebintu ebitayogerekeka yaliwo mukutta kwa Paulo mukutibwa kwa Steven era ayogera bulungi nnyo nti ye nyini yeyogerako tine mukutibwa kwa Steven naliwo eyo pati mu Bayibuli mweri tulaba nti Paulo has blood on his hands lwaki tugamba nti Yiga tetujja kwogera ku musaayi gwayonoonye tetujja kwogera ku bantu babbi tetujja kwogera ku bafeze tetujja kwogera ku bakazi bakozesezza tetujja kwogera no that is wrong bajja kuba basiru we babakyuka bakyuke bagamye ndinze ndi out for popularity I'm not out for cheap popularity bwe baba bankyawanga bankyawa bakanjagala emirundi embeka bwe mbadde nwana olutalo lw'ebisiyaga bayimiridde nange bamala kulya bisiyaga simanyi no pasta abadde mu bisiyaga ne bajjukira ebigambo byenze njogera bwe tuba tunaatereeza eggwanga lyaffe abantu tubayigirize batambulire mu mbala babeerenga barespekta nga bye bakola babeerenga morals
ziterera then tulina okuleetawo enkola nga omufubu abadde mubbi tugamba ndi omusajja ono abadde mubbi nnyo Katonda amukubye balaayi amututte baba abadde mutujju tumwogerere nti abadde mutujju asono that's the way to go abazungu bafaayo nnyo ku mannya gaabwe bwaba asazeewo nti akole bulungi era ayagala ajjukirweko birungi ye walokola ebibi eri abagamba nti ye erinnya lyagala mbubi era alikola mbubi era bwe bamwogerako nti bubi tekirina buzibu Hitler yasalawo akola erinnya mbubi era ayogerwako bibi abasalawo okukola amannya mu bulungi era boogerwako kibirungi kati ffe lwaki tudda ono ne twesiriwaza omusajja abadde mutemu kyokka bw'afa tetwagala kwogera nti abadde mutemu kiraga nti abafunye obulumi bangi era bangi bakyafuna obulumi mu bantu abafaanagana ngaabo bwe navaayo okulwanyisa ebisiyaga ne nzigya abaana Pastor Kayanja be yali ebisiyaga ekyamazima natulugunyizibwa abasumba badduka tugenda okutunula nga tetulaba bantu mabega waffe the church decided to keep quiet kati mwagala nkole nti nyambi abantu bangi nnyo abakoseddwa ba victims abazze wange ab'ebisiyaga be bafeze n'abalala bangi mwagala nkole nti I've fought a lone battle ne batuka n'okuloza ndi mulalu ne bagamba male mulalu male bwavu bwomutawanya they've labeled me all sorts of labels but I've stood firm and on those grounds kwenyimiridde It has the principles kwentambulira nange bwe baba baagala bwe ndi banfudde boogere ebyange ne bwe mba ndi mulamu babyogere after all ndi muntu I'm human siri superhuman ekirala njagala buli muntu ategeere nti we are mortal not immortal probably gabadde akola ebyo byonna byonna n'abalala bamufaanana nga balowooza nti bajja kuva ku nsi naye ate Yesu yabuuza nti omuntu kiri mugasaaki okulya ensi yonna n'agimalawo nina afirwa obulamu bwe era ndowooza ekyo tukibuuza omulambo gwayiga nti gulidde byonna bakazi sente buli kimu kubanga afeze tewali kyatakoze bimugasizaaki kuba kati obulamu bukoze eki bugenze and indeed bugenze kati oba mwe mumusaasira naye Katonda amulinze and he has to account for each and every dot and iota he has done soogera bino nti ndi mutuukirivu kubanga waliwo n'oluyimba nti tewali mu nsi muno mulongoofu so nga tewali ba mugulu wabula abantu beyalongoosa n'omusaayi ogwa Yesu yekka munabe mu musaayi gwa Yesu seyise mutuukirivu era siri nange ni subject kubanga omubiri gwange munafu nange nyononanga abalala naye tekitegeeza nti olw'okuba nange ndi mwonoonyi nsirikire ebikolobero by'abalala eyo si emmaanya y'enkoko kubanga bwe tuba tunaalongoosa ensi fine nange ebyange mbimanyi seyise mutuukirivu naye ate tekiŋŋaana kwogera ku biri kanolwekyo nze bwe mbanga mukama yampisa mu cult nandaga ebikolobero byonna nsobole okuvaayo okuyamba abantu kati oŋŋambo otya nti soogera era ne kakandi bwafa sigenda kudda bwafa nga nkyali sigenda kuddawo kugamba nti nkaabe kubanga yafudde aŋŋendaga nti tumuwonye abadde apanga obujulizi afeze abantu amaziga g'abantu bwe bugaga kwatudde kati ng'ogamba nti nkaaba ng'ogamba nti nnyolwa musiru yanyolwa niyo omugezi yenna alina prudence alina sense ateekwa okutula n'agandi omusajja oyo bw'aba agenze ng'akoze ebikolobero byonna sente tezimutaasiza amaanyi g'abadde agamba nti alina n'ebyamagero by'abadde agamba nti akola ani akalengedde tebisobodde mutaasa tasobodde nakufuna agamba nti amuteekako omukono abadde ayita abantu bagende nti abasabire n'akola feeki yenayina gw'asobola naye bwe butuusa okufa katonda nga amufunzizza agenze ensambya mu bakatuliki era ng'ogamba nti nkaabe what you sow is what you reap actually kanzire mumbajjukize misayiri kauma bwe baamutwalira David Oyito Joko obote yali atudde mu kaside namirembe yali president amagye gatudde wali kubanga David Oyito Joko yali chief of staff na ye misayiri kauma yaraga courage eyekike kya waggulu n'asoma Isaiah 14
nawe abaddakankanye ensi ogudde yagisoma n'alyoka nnyonnyola nannyonnyola obuyinza nannyonnyola amaanyi emundu tezikutaasiza biki kati lwaki ebyosi bisomera Yiga era kampa amagezi agenda okulembera bwe baba balowooza nti esaala zisobola okutaasa omuntu asome eyo agambe omulambo gwe Yiga naawe abadde afira ofudde abadde akwata bakazi nga teweli gye bakuwawabira ne basinga musango ofudde naawe abadde abba abantu ofudde naawe abantu bookaabiza bangi abali mu bulumi naye naawe ofudde naawe abantu bokati bakaaba njagala okusaasira famire z'abantu bonna abakoseddwa ebikolwa eby'omufere Yiga Augustine ani akalengedde era mbagumya mbagamba nti okay avudde mu nsi muno nga temufunye justice avudde mu nsi muno nga temufunye redress nete mutya tukkirize nti bwatyo Katonda bwe yategeka in due season kati ali mikono gy'oyo eyamutonda nsanyuse nnyo nti oyo Katonda amumpe uddeko kuba sijja kudamu kufuna complaints ze naye n'abalala abakola ebikolobero bityo muyige time will come nange njja kuva mu nsi kubanga sigenda kulemeramu nyate muyige mukoze ebikolobero ne mukama lumu ajaba kubabalayi era abatwale mujukire lule yafera nafera nzijukira ero siwe nakulabi ya muwe wenyula kiboko nga asudde bwe yayita bwe yayita semanya aliokagamo mugobereziwe ndibakusulire ddogo ya muwe wenyula kiboko na mugambo jyoti okupanga obujulizi okupanga nti ono bamuloga atenga gwo bisudde lule yafa yafira mudwaliro mujukire nabbi bamuitanga so yavuganga ne pichize mpaka nabbi oyo yafa nina yafira mudwaliro yafira mulago so mupanga ebintu ne mukola ebikolobero but in the end fenna emibiri gyaffe gidda wa muttaka ndoza mwandi okubye mu kifuba ne mugane lwaki tukosa abantu do all that is commanded and right mukole ebirungi mukole ebizimba abantu ate namwe bannaddiini mulekerawo okusirika lwaki musirika nga mulaba bannaddiini batulugunya abantu bababba bali abaana ebisiyaga bakwata abakazi bafera bapanga obujulizi ne mutandika okusisiriza nti musajja wa Katonda mmwe mubuzaabuza abantu ne batuuka n'okulowooza ne baani akalengedde nabo bantu ba Katonda nze nina ekintu kye nalaba nze nkulembera olutalo lw'ebisiyaga mu ggwanga bwe navaayo ne ngamba ntulina abasumba abali b'ebisiyaga bakola ebisiyaga nga bagamba nti tebaliiwo neewuunyizza Mondo Mugisha bwe yajjaeyo byayita ebifaananyi bya Julie tiyawasizza mukazi munne nga munne mukwano gwe Pastor Mutesasira Steven akubye embaga kuba ne yawasizza kye njagala tutegeere nti obufumbo bwawaba butambulira ku musingi mukyamu bwe nsoma ebyawandiikibwa bindaga kirala as long as tutambulira ku mateeka g'aba Rome kubikwatagana n'obufumbo tujja kufuna bajuli bangi sekyo kyokka broken hearts nyingi obufumbo bwa Bible temuli mugatta bagole obufumbo bwa Bible temuli mu mpeta obufumbo bwa Bible bukolebwa ingredients prerequisites nya esoka ye offer olaba omukyala n'omwegomba no proposing eyokubiri acceptance nina kiriza eyokusatu parental consent abazadde ne babawa olukusa ne babasabira n'okubasabira eyokuna yeddaware oba mahare oba ebirabo nabagamba tukwate tudde ku bufumbo bwa Bible tuve mu bino ebyokwerimba nti registrar yafuga obufumbo bwaffe short of that tujja kufuna bajuli bangi bani kati omusajja bamugattira mu kyaki nagendi wa register of marriages na seeking a divorce omuvunana ki basumba bameka abakoze ekyo bangi Julia yaukana ne Mutesasira. Fa abasajja kitwanguyira nnyo okuwasa abakyala abalala. Abakyala kizibu nnyo nga gye nkomeza okufuna omwami ameukanire. Challenge tulina ndi abakyala abo tulina bannamwandu, tulina ababadde abafumbo ne baawukana. Bwe baawukana ne babbaabwe bafiira babbaabwe. Basanga obuzibu okufuna abasajja. Bangi nnyo bagenda mu kikolo ekyokwemazisa. Ata abalala bagwinga overboard ne bakola ebisiyaga era tulina abakyala bangi mu kanisa obalabanga abatuukirivu naye bawuulu
tebalina baami, bali masturbation, bakola bisiyaga. Kati abasumba olw'okuba tebasobola kimanaji nga batandika okubagamba nti waliwo kawula. Kawula taliyo, homoni zizibasomoye, omuntu yeebaka ne yeerooterera. Mu puberty tuwa yeerooterera. N'omusajja yenna bw'aba talina mukyala yeerooterera. Kati abasumba batandise kiryamu ssente. Akati kubanga mu kifo ky'ogamba omukazi nti funa omusajja akuwase, oba ogende naye. Baba gamba nti oliko kawula, tugoba omuzimu gwa kawula. Kawula taliyo. Kawula taliyo, omuzimu teguliyo. Mugamba abantu bafumbirwe. Kubanga bwe mutabagamba kufumbirwa, bwe mutabagamba kugenda n'abasajja, challenge eriwo nti bali ebisiyaga. Naw challenge eriwo nti abasajja batono. Secondly, abasajja bangi nnyo abandi badde ne capability okugamba nti ba taking on other women, ate balina ekyambika ekya monogamy. Ndi omusajja awasa omukyalo omu. Akati musajja awasa omukyalo omu, bafunye obutakkaanya, bakoze eki? Baawukanye. Omusajja ye amakinze ono afunye omukyalo omulala, omukazi omusubira kolaki? So in as much as tunenya Julie yali tasobola kufuna musajja amwekwanire, ate nga profile ye abasajja bamutya kuba se muntu owalayise, gw'onoogamba n'osika nti otwale osuzeeko ewuwo, oyo si waakubbako. Kati ndoza ekibadde kimwanguyira kukola ekyo. Ate n'ekirala, we may condemn her oba n'abalala nti yazze mbisiyaga, ekitegeeza abadde musiyaze. Nze nga alwana olutalo lw'ebisiyaga, abantu bangi nnyo ababadde mu boarding schools, single sex schools ne mixed cut, bakoze ku bisiyaga nga bali mu masomero olwa peer pressure. Naye bw'akuze n'ayitawaawo n'amachinga on n'abita n'afumbirwa. Kati abantu ng'abo oba n'awasa, bw'asanga ng'obufumbo bukalubo n'aseeseetuka, bw'atasibira mu kwemazisa, addayo gye yava mu bisiyaga. Kubawe wamwanguyira kiri ng'omuntu bw'abulwa ekkubo. Laga nti mbadde ŋŋenda eno naye ndabika mbuze. Mfo ky'okupasisitinga agamba wayi kanzire we mmanyi. So bangi nnyo be mulabanga badde emabega baabikolako ne babita olw'okuba society be expecting okubeera married, ate nicha demand ne bafumbirwa. Bwe basanze problem bakoze bati. Nina zengalwana olutalo lw'ebisiyaga, ebisiyaga bizibu. Lumu nali njogera n'omukyalo mu Church of Uganda n'angamba ng'abakyala abakristaayo balina challenge, balina problemu kati nti babba b'abakyala bano bangi baagala bavuga mpanka era bangi bazibavuga, ate nga bakyala tebalina waakuddukira. Gw'olaba mukyala anyiri agamba ndiza obufumbo buntamye, sijja kuddayo, tiddayo mugeze okubalu tya ayagala agenda afumbirweyo, sente gye ziri buli kimu kyonna gye kiri naye tayagalayo. Why would she not? So nze nsuubira nti mu kifo ky'okukondeminga Julie like that, ye n'ekirala kambuuze. Twajyayo Pastor Kayanja ku bisiyaga, saalaba abasumba bwe bamukondeminga. Nalaba buli omu yeekukuma kubanga alina emmundu, alina mota, alina ki, alina SFC mukuma, alina ki. Naye kati kano kakazi katuka Julie kubanga kote kalina agenda kwogerera. Buli omu agamba era Julie yakoze ekibbe, era yakoze ekivve. Ono alya akyalya n'abaana, agula butu zaabwe, tewali amwogerako. Naye kati oli buli omu alina audacity esobola okwogera nti kanjogere. Nange bampulire ndi nsobola okwogera. Bwe mba mugamba nti mulwanyisa ebisiyaga abasumba, muveeyo mwogere ku musumba munnamu, basumba bannamu abali ebisiyaga. Julie mumwogerako, nyate tulina ne bana abalala. Julie takoseza bana, ate nekira neewuunya ogamba nti Julie abadde akwana baka abasumba, abasumba abakyala. Ate nekira noza kyekiseera abantu bategeere nti si buli omuntu si. Tekitegeeza nti omusajja bw'abeera omusumba n'omukyala naye abeera musumba. Naye kati olw'okuba kati gwafuuka mulimu nti omukyala musumba n'omwami musumba, pastor, tubirabye ndowooza nti omusumba atabuse n'omukyala bye beeyogeredde. Katonda yabimanyi, nibuuza nti oyo yabadde muko omusumba ate nga naye musumba. Look at what is happening. So tubirabye. N'olwekyo let's get back to biblical marriage. Biblical marriage ejja tuwa ekiwummulo, ejja tuwa emirembe, naffe tuzaala abaana ate tubaagazisa obufumbo. Otherwise as things are now, bajuli bakyali bangi kubanga bakyala tebasobola kukwana basajja. Abasajja ffe tulina okwana bakyala. Katonda yatuyita ng'abaweereza okulungamya abantu, so okutaking sides. Kubanga society webeera polarized,
bano ba Besigye, bano ba Museveni, bano ba Bobi Wine ba olwo reconcile abira ruddawa. Lwaki Uganda tufunye obuzibu bw'entalo? Kubanga winner takes it all. Awangula yatwala buli kimu kyonna. Ate abeera mu bufuzi atulugunya nnyo abo abandi badde bamuvuganya. Ne weesanga nti kati ate abalala bamuwagira bannaddiini basaidinga naye. Kati weesanga nti bwe tutuuka kuvaawo mpitewo nga saidi eno tefunye bwenkanya era beenyigiriziddwa. Gabagamba lwaki tetukwata mmundu? Kyekyo twala mu seven mu nsiko. Kwati waaliwo basobola kutuuza. Constitution yaffe baagikola in such a way nti obuyinza bwonna bukwasa president. E Bungereza gye twakoppa ebyobufuzi balina queen oba king. King oba queen akola nga muzzanganda. Mwekubeena amagine mwevuma ne mukola kya the end of the day. Oba conservative party oba oba labor party oba green party whatever. Mulina ate gye muddukira queen n'aba tuzo ba king n'aba tuza nti abaana bange mwena muli baana. And at the end of the day mwena mukolerera gwanga. Ekyo tetukirina wana. President bwalondebwa abeera waba bamulonze abatamulonda tabeera uwe kubanzi jukira president nze ni mukawembe lumu yatugamba abekawembe kinsonga lwaki tetufuna services twalonda bubi tukate ate twalonda bubi kintu kubate tulonda movement tetulonda movement nafa abali aba movement twaliyo ni ate nga tugamba ati twalonda bubi kyovola banze byobufuzi nabita era kye nalingedo kula ku kwesimbao nga ndaba waliwo lack ya vision. Nina gidu kulanti ata bantu baffe bakyali babisi. Beta ago kusomesa beta ago kugula obwongo tebamanyi kye baagala kyovulaba tuli mu kwagmaya mwetuli. Nandi agadde nnyo nga Moses Solomon Male. For the first time ntuleka waka nsanyuke nga ndaba president Yoweri Kaguta Museveni ali wali amuddira mbigere alayira. Nze sifuddeyo obavudde ku side opposition obavudde mu movement. What I want is to see a change of power, a transfer of power from one person to another. Ne bwanaleti chikere na chigamba ndi kine chikere chichigendo kubera president. I would be very happy kubanga obuyinza bujja kubanga bumuvudde konga mu 7 nge chikere chikoze echi chibutude. Zingamale njagala nnyo kulaba ku another president. Ninga tayingiddewo na mundu kubanga benda bya bayingiddewo ne mundu mbagambye. Ulida, Sayyid Mutesa ya fila mweki zaire. Amini ya fila mweki zaire. Lule ya fila mweki zaire. Paulo Mwangane ya tufugako 1980 up to 19 au military janta ya teki kano ukuronda. Nye msajia watu ya mara kuingida komera ya fanga muna kuwavu. Kakati oyo wakuna ni ya fanga ingide komera. Kati wetu genda kulutua lutua msajia watu ya fila mweki zaire. Neba muza. Amini teba muza. Obote ya fira mwekiza. Neba muza. Binaisa ya fira wana. Katuina Museveni. President yazina kuburu unji. Baba achari na muga azina. Aga reserving inabala na bazineko. That is my opinion. That is my opinion. And my heartfelt opinion. Njagala andabe ku change of regime. Nga si ya mundu nengeri peaceful ya mirembe nga atama je tegatu ntuza aze kutaking over nenga nago gamwa respect era gamwa obukumi era gamwa all of the help support okubanti asobola kutebenkeza egwanga yafe kubatu ino kusomoza kunji.